Omutendero gwa timu asatu mwebbiri ogw'empaka z'ebika by'Abaganda ez'omwaka guno gujiddwako akawuwo olunaku olwaleero n'emipiira munaana egizannyiddwa ku bisaawe okuli ekyakabaka ky'abaggwe Wakiso, eky'essomero erya Buddo SS ne Kawanda SS n'ekya Mutesa II Memorial Stadium ewankulukuku. Omupiira ogubadde ogw'olunaku gubadde wakati wa timu ey'ekika ky'ente ng'ettunka n'enjovu era gugenze okukomekkerezebwa ng'ente yeguwangudde. Timu y'ekika ky'ente omupiira guno eguwanguliddemu mu kakodyo ak'okusimulagana Peneti ku ggoolo 4-1 oluvannyuma lw'eddakiika 9 okuggwa nga tewali alengedde katimba ka munne. Twogeddeko ne ba captain aba timu zombi ne batubulira omupiira nga bwe bagulabye. Ndi musanyufu nnyo gwe nkoledde wamu ne timu yange n'abakika abakulembeze b'ekika okuwangula guno game. Twagala gwe ngabo y'omwaka guno n'amaanyi genyininyini. Tusambye omusajja awangudde engabo ng'ate ffe tetugitwalangako. Omusajja abeera w'amaanyi naye tusobodde okujja ne tulwanagana naye ne tuteekawo embeera. Tugenda mu penalty n'atugirako awonna buli omu w'asobola okuviirako. Ate omupiira omulala ogunyumidde abalabi gubadde wakati wa ttiimu y'ekika ekyakasimba ng'ettunka n'ekkobe guno nga guzannyiddwa ku kisaawe ekya Mutesa II Memorial Stadium ewankulukuku era gugenze okukomekkerezebwa ng'ekkobe yeguwangudde ggoolo 2 ku bwereere. Obuwanguzi bwa leero yebadde etandikwa yaffe okumala emyaka 2 nga tetuli wamu ng'ekika. Kitulaze nti abalenzi baffe bakyali bavumu okusinziira ku bbanga ne tumaze nga tetusama mpiira. Ate emipiira emirala nga bwe giwedde omusu gukubye enkima ggoolo 1 ku bwereere, effumbe likubye omutima omusajji ggoolo 5 ku bwereere, ttiimu y'ekika ky'Empindi ekubye ekibe ggoolo 4 ku bwereere, ekinyomo kikubye ennyonyi Namungoona ggoolo 3 ku bwereere, Olugave lukubye Enjaza mu kakodyo ak'okusimulagana Peneti ku ggoolo 4-2 nga n'Endiisa ekubye engo mu kakodyo ak'okusimulagana Peneti ku ggoolo 8-7. Atenga tugenzeeko mu muzannyo gwe motoka z'empaka abavuza.